Essomero lya Kyebamba Girls yatandikibwa omwaka gwa 2012 oluvannyuma lw'omukami yaliko mu biseera ebikungula Kyebamba okuno okusaba misanemu okutandikawo essomero ly'okusomesa omwana ow'obuwala. That is when the school acquired the present name Kyebamba Girls School in commemoration of the king founder, that is King Kyebamba the Fourth. Essomero lyasooka kutumibwa Tolo Girls nga lirina abaana 40 nga bonna ba kisulo kyokka mwaka 2018 ne libulwamu Mukama Kyebamba olw'omulimu gwe yakola mu kulitandikawo. Lyatandikira ku musingi omutonotono wabula mwaka 2016 lyasomesebwa ne lifuna edaali ya Olive era nga mukwogerwako ennyo mu byenjigiriza mu bitundu bya Rwenzori. Mu mwaka gwa 2017 olw'okukola ennyo mu byenjigiriza lyayongera okusomesebwa ne lifuna edaali ya Elevo oba kiyite haya olw'okufulumya abayizi abagezi. Called Kevirungi Brenda, who got 25 points. And during her year, we penetrated. Before her year 29, that's when we started penetrating national merit. Na bwekityo mukujaguza nga bwe gyawera emyaka 10 bwe kyanga essomero litandikibwawo abaali balisomedde omubakanya okuzimba essinzizo ebyolekadde eririwamu okubanga liri mu mbeera ate nga likyasobola kujja mu mabizi abasobola 13. From the Omukama who was a Christian, the church missionaries who were heading the school, the boards, then we see the trend and the aim of these people and their vision. It was mainly to train the girl child to live in the fear of. Omulabirizi w'obulabirizi bwa Lwenzo Robin Kisembo nga yaweerezaako mu ssomero lino ategeeza nti ekiseera essomero lino okufuna essinzizo epya olw'omujjuzo. The population has grown to close to 1,500, so they can't fit in the chapel. They have resorted to using the dining hall, which is still small, can't accommodate all the students. So there is a great need and urgency of constructing a bigger and more modern facility to work as a chapel. It's not presentable and it's not pleasing. We've been having a problem of congestion in the chapel, mostly for fellowships and Sunday services. You find it's only given to the Catholic community because at least there is a very low number in school, but still they don't fit in. Endekateke z'okuzimba essinzizo epya ziri mu giya nene nga bwekityo abakulira essomero lino bategese ekijjulo makikenga 8 omwezi ogujja ku Silver Springs ebugoloobi eri abo abaali basomereko mu ssomero eryo okusona ensimbi z'okuzimba essinzizo epya eritaka akawumbi akamu mu obukadde 7 okutema evunikibwa kubeerawo nga 23 omwezi ogwokubiri omwaka ogujja gwe alina ky'osobola waayo okulaba nga bazimba essinzizo epya eri abaana b'eggwanga. Moses Kasasa yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.